Oluchiko lwetabiddwa mu ne polisi abatuuze nga bakulembeddwa mu ssentebe w'ekyalo kino Muhammad Kalanzi beko kodde obumenyi bw'amateeka obususse nga bagamba kati balumbibwa n'ebijambiya banera balumiriza polisi nti bwe bakwata ababbi ate mala ne bataane bakomawo ne babategomya era ku dakiika bbiri obubbi omusaali bagenda okulaba akuvaako mabega nebeebuuza abati mutukutte ne batwalibwa lwaki bali wano kyaddemu okutegeera nange mu lukiiko luno abatuuze era bategeezezza abakulembeze baabwe ensonga z'abalandi loodi n'abapangisa ezibafuukidde ekyambika ku kyalo ayambye ennyumba ngenda gisiba kubanga nze yakutwala mu kakiiko ne lisiiti oyina zange Ssentebe Kalanzi Muhammad aliko ensonga ezijjudde ebisoomooza ekitundu kye zaayanjulidde poliisi. Bwe bakwata wano abaana abo be bateebereza sigambye abakola. Wabula bakola ki? Bagamba chairman akwata ababbi baffe. Bannaye basaba abatuuze mmwe mwesibyeko obukyamu n'ababbi mu kitundu n'abo abatabasasula mayumba gammwe. Wano polisi waliriziddwa okusomesa abatuuze ku bumenyi bw'amateeka n'engeri gye bayinza nabo okuyambako polisi okubulwanyisa. Tusobola mu lukiiko luno ng'abantu be tutudde nabo kumpi tetubamanyi ate nga balabe baffe. So security basically etandikira ku gwe w'oli. Polisi era esabye abatuuze okukolaganira wamu nayo okulwanyisa obumenyi bw'amateeka mu kitundu kino. Polisi bw'oba mwe mugisasulira weeri, polisi mwe mwagiteekawo. Mwemasaba bagireeti wakite mwagala gisupervisinga soka kyawo tugenda kulaba nga security tugikwasizza wamu zooni eno esangibwa ku luguudo oluva ku shere yakazibwako shero kazi ne ludde Busaabala nga zooni eno eyawula Makindye Ssaabagabo ne Lubaga divisioni nga byawukanira ku ndi ku ttamadda.